Ntimbera mbera mbera Chimonyabonya mbera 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 To feel so amazing, don't it? Lema Namakula awadde Levickson drop engeri gy'ayimbyemu kwali oluyimba embeera olwa Levickson wamma n'abinyumiza okuzaama ate nga n'omuyimbi Kalole Kasita naye yeekoze ebintu bitya ku katambi akatweddiza ennyo wali ku mikutu egy'enjawulo. Ngenda kubeera nga munnange ntandika ate ne Lema Namakula engeri gy'abadde awa ate wali Levickson drop. Jjuka nti no Levickson munnange alina konsati era ng'egenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi asatu guno gwennyini omwezi Novemba wali wonna kigenda kutokota. Kakati no bambi omuyimbi Lema Namakula n'avaayo naye n'amumwako ka drop. Munnange alina engeri gy'atuyimbiddemu ku wali oluyimba lwa Levickson embeera banange abiwomeseza ate wali okuzaama ng'asooka nkuko katambi ka Lema Namakula ate mu ddakiika ntono nnyo ate nkomewo ne Kalole Kasiita. Ntimbera mbera mbera Chimonyabonya mbera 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 Fire, fire, oh, hey people, Rema here. Banange Baita, go out and support my brother Levickson on the 30th of November at the University in Mbarara. Mujje banange mu mulago omukwano mugende musinze Katonda mugende. Yeah, he's waiting for you. Amazing artists will be there on the 30th of November. University in Levickson. Kakati munnange nkuzizza ku Kalole Kasiita jjukira nti n'okugambye munnange Kalole Kasiita yeekoze ebintu bitya wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi naye nga make-up yo omwetegereza bulungi omulaba muganda wange omwana abadde ashininga wali wonna. Kakati n'oyo ye Kalole Kasiita era nga munnange Kalole Kasiita era ku side yemu munnange alina kolabo jakoze wali ne mwana mulenzi wali Fefe Boss era nga walaba akafaananyi ako munnange ate wali gubadde muzigo omwereere naye nga munnange bwe kitambudde akatambi kano aka Kalole Kasiita katwedinze nnyo wali ate ku mikutu egy'enjawulo omuganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Ngenda kusaba munnange ate olikinge wobeera nga tonnaba osubscribinge wobeera nga era tonnaba wali wonna ekintu ate kisobola okubeera nga ate kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala bwe kiti.